Yes, omulala wa Soul TV twagala okubuzaako na Joli Wasota Sebo Wasota Nyabo. Olwairo Monday nakusoma ziri 11 mwezi ogw'ekumi omwaka 2020. Tubakulisayo mu weekend tusubira nti yatambudde bulungi abalina okunyigirizibwa okwenjawulo atwongera okubasabira biberenga bitereera. Tubakulisayo mu Independence Night yali virtual yali scientific naye twatambula ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi nga kituufu ddala abantu basaba abantu bagoberera buli kimu nga bwe kyali kitambula. Ate tubakulisayo mu Independence emyaka 5-9 egy'eggwanga egya national nayo gyagazuliddwa olunaku lw'omukaaga kisaawe Kololo ewali emikolo emitongole. Kale tutandise olwaleero mu butongole nze Muhammad Wamala programu omusunsuzi saawa 12 mpaka saawa 2 ez'okumakya. Ttiimu yonna ejjudde bulungi nnyo atwongera okusaasira kati abatambula ebweru eyo embeera y'obudde ekyuse saawa 11 awo enkuba etandise okufudemba mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi naye tekikugaana akwata kizibaawo mpolampola n'olabika nga ate otuuka ku mirimu gy'okolera. Tojja kugamba boosi nti ate enkuba yatonye nesobola kubanga ntuukiriza obuvunaanyizibwa bwe. Kale balabika bakulamuseeko tutandike butereevu n'ensonga ate zotegese enkya ya leero. Mwasize mutya mikwano mukulike eyo mu weekend Mukama Katonda ye bali kubanga abakuumye abeetaba mu lukuŋŋaana lwa Independence Night. Nsuubira akadde kano mwatandise dde okubanga muwugira mu bujulizi atannaba erindirira Mukama Katonda akolera mu kadde akatuufu naye nga kye tumanyi nti tali azaamaanya. Kasitoba nga wamukoowola eddoboozi yaliwulira, kasitoba nga watonyeza ezziga ng'osaba yagakuŋŋaanya. So n'olwekyo tofaayo Mukama Katonda akola. Abagenda okukola tubaagaliza emirimu emirungi ate yakoze ekiro kulikirayo ddala. Programu omusunsuze tuba tutandise naye bannaffe ku Salt FM nabo abazibula atudde babeera batandise. Ttiimu y'abantu basatu oba oliawo nga bwe tuli wano balina omukyalo omulirian Kisaache aka Black Lives Matter awamu ne Rogers Matovu bateekeko tojja kwejjusanise na Bwire ndiwe Busitema district y'Ebusi yambada hamu n'abengo mwe balo twegaataho oludalo lw'obutaano omulongi ababerese simusihiriro kudaha. Good morning Faruka ababuzeeko. Good morning omwaze mutya abanafe abatwekomeddeko bakulisayo mu meefuga sabiti badde mu bintu bingi ebitambudde naye tubaze Mukama Katonda nkyatukuumye nga tuli balamu tukyalina essanyu tukyalina okwogera mu bakyasobola okwogera tekatobere musaba Mukama Katonda tabafiiriddwa embeera eno neba gatujukwasa Mukama Katonda ekamalabe ndasobola okutujjamu eyo embeera gye tuba tutambuliramu ate n'okumusaba berenga agitunyusa oba nga agitubuluza bulungi nnyo buli kimu okuba nate nga kitambula bulungi. Mukulu wamala yogedde ku nsonga y'enkuba erekedde okufudemba abanafe abavunaanyizibwa ku nsonga z'embeera y'obudde baatulabula ne batugamba nti October, September ne November aladdu zigenda kubeera nnyingi mwene enkuba etonya. So n'olwekyo abateekeddwa okubeera abasaale mu mbeera gye tutambuliramu okwegama kwe twegamamu okusobola okuba nate nga twewala embeera eyo. Balina okola ebitundu kwaliko kyotera neeraakaayi laddu zitera nnyo okubayo. So n'olwekyo tubeere beegendereza mwene enkuba etandise okufudemba. Good morning. Ebiseera ebyo bennyini waliwoko omwaka gwali gumu bagamba abantu bagule Buthanda Stars amasomero nayo yali nteekateeka yajjawo awo ne babugula naye nga bamanyi nti entebereza y'obudde oluusi nabo basuubira busuubizi ate ne bitabeerayo. Kyobeera osuubidde kiyinza obutabaawo kubanga nazo batuna pulozi kulada ne bagamba nti katunula ku kye tulaba embeera eyinza okukyuka bweti naye nga kyagenda obbaawo era abaana baali bakubiddwa laddu ebitundu ebimu ddala mu masomero kubanga abamu baali bamaze gazimbazimba abaana beggama miti enkuba nga etonya ebibiina nga nabyo biri yegeyege. So mu mbeera eyo ndowooza twagala kukubiriza abantu mu kadde kano nga bwe kati biseera bwe biti ebyenkuba okubanga ne wootambula wennyini oyinza okusuubira nti wabadde oyise emisana wakyali nga bwe wali ate n'ogenda ogwa muganya amazzi ne gakutwala. Twagala obeere ng'omukyala ow'ennakawo oli ate enkuba gwe yatwala nkoka n'amutwala. KCCA nevaayo netegeeza nga bwe yali egenda okubikka ebinnya byonna mu Kampala. Simanyi oba etuuse ewamu okusinziira nga bwe mulaba gye mutambulira eyo kubanga era bali bagamba nti enkuba bw'etonnya bweti mukoka najja amazzi ago oba toyawula kyekyatwala omukyalo oyo. Ne batugamba nti kampeyini kati yakubika buli kinnya mu kibuga Kampala. Zimani waliwo eri mu kisenyi waliyo tebikkibwanga bagisalako ebyuma ebyaliko byonna kyasigala nga kyangala bwe twakiraga ne tukiddamu naye KCCA mu kisenyi awo ng'awaagwa ekizimbe ng'ogenda mu byuma bya kasooli awo waliwo manhole teriko wadde bantu bagiyita eribbali bwe bati naye nga eri open tekuli wadde ekintu ekiriko. Babisaako ne babibba bulagajjavu babisaako ne babibba biyinza okuba ebyuma nga babibba situganye nti bayinza obitwala mu scrap
niyo waliwo enkola endala eziri advanced ng'osobola okuteekako ekya semiiti oba ekya plastic kubanga omukulembeze yenna omanya ekika ky'abantu b'okulembera kuba oli tasobola kubba kava omwaka ogusooka n'agatako ogwokubiri ogwokusatu era gwe ng'oli awo tunda butunzi kiba kitegeeza nti ekyo tekikyakola mmwe ng'abali mu buyinza muyiye mulabe abantu bano ki kye batagenda kubba kyekiba kikozesebwa kubanga tosobola kunenya muntu kubba abantu bo buli wosanga abantu abasoba mu omu abawo abakola ki abeeyiiya si ababbi abeeyiiya so kaakati tetusobola kunonya bantu naye abakulembeze baffe abakola ekibuga Kampala bulijjo bagenda mu mawanga amalala okubenchmarkinga ku bibuga ebirala so kaakati bandibadde batuyambako ku nsonga eyo amagezi ge bajja eri ne bagazza wano ne bongerezaako n'olukujjukujju lwaffe ne tubeerawo bulungi eno otandikidde eyo nsonga latinot nsonga ya mbeera ya budde n'okuteebereza nga bitambula naye twagenda mu weekend waliwo ebintu bingi ebyali bigenda twasemba bwana ku lwokutaano nga tuli mu kejago kagenda ate mu Independence Night naye bingi ebyaliwo over the weekend twaleka nga eyali minister owa Labour Relations munaffe Herbert Kabafunzaki nga bagenda musalira era omukyala Margaret Tibuli omulamuzi yamusalira ekibonerezo n'amugamba aliwe obukadde 10 omusango ogwamusingisibwa obwa Uganda ku soliciting obukadde bwali 15 naye yali afunyeeko obukadde 5 kati aliwe 10 kati bamugambye aliwe 10 oba okusiba emyaka 3 ekibonerezo kiri DPP yagala tagenda kujulira kubanga etteeka liri clear nti office ya Ssaabawolereza wa government tekkirizibwa kujulira ebibonerezo bibeera bikoze eki bisaliddwa abantu bano bo balina kunula butuzi ne bagamba nti guno omusango gwe bakuguddeko naye kasita bamala abalamuzi okusala oba ekibonerezo kiri lenient oba kiri kyamaanyi tebalina ate buyinza kuddamu okutula mu kibonerezo kiba kiwedde kaakati bano baga yiyi obukadde 10 omusango gwa corruption obukadde 5 kati agenda kuli wa balance bamugambye aliwo obukadde 10 oba asibwa emyaka 3 taddamu kubeera mu office yonna ate nga ali mubaka ow'Erukiga County mu parliament eri omulundi ogw'ekkumi n'agenda maaso kubanga yagamba nti okusinziira ku charge sheet era ayagala obukadde 15 obukadde 15 nga ye alyako 10 obukadde 5 abuwe ab'amawulire abali bagenda okutereeza erinnya lya Muhammad Mohad owa omunafu wa Aya kati awo abantu bebuuza obukadde 10 bokka bokka Independence yes yagambye nti ebintu ebizingamiza eggwanga buli bwaguze buli yake najja abantu abakoze ebintu eby'omuwendo najja omugenzi Mulwana n'omugenzi Kibirige endaba nga president atwadde mu ssuubi ery'okulaba nti abantu abajjawo ate bikoleddwa oyinza okugamba nti bagenda kulinyibwa konfetti naye ekibonerezo ebiweebwa abantu abali bakuliza obulyake kibanga ekigamba nti naawe osobola okugenda n'olya ne bakowa akabonerezo bwe katyo at the end of the day n'osigala ng'oyinaayina oyayo tebadde afuuka kyakulabirako yadde kakati mwami Kabafunzaki ensonga ze oyinza okulowooza nti oba oli awo zaalimu ettima okwagala omulabisa naye kakati nze ngenda kwogera ku kifaananyi ekirijja enno ku bantu ababulankanya ensimbi z'eggwanga nze nsuubira nti essiga eddamuzi lyandiragidde nga abantu bano komyawo ensimbi nga bwe ziba zibulankanyiziddwa naye nga tebakoma okwo nga babongerako n'ekibonerezo ekya bulungi bwansi ekyo kyandibadde kituyambako omuntu yanditidde nga n'agamba bandaba batya nga ndi wali eri nga ngugula mwala naye kinene ekyejo ekikolebwa abamu ku bakungu abbye ssente zigenze eggwanga teriganyuddwamu ate na asibiddwa obusente bwawaddeyo butono tusigala tufulumya ssente ku mirimu emirala so nga bandibadde bakola ki bagikwata muze ndowooza nti abantu baneeno babongerengako ekibonerezo ekyokukola bulungi bwansi tulabe nti oyo yali minisita oyo yali munnabyabufuzi gundi oyo yali mukulembeze ku ddala bweriti n'abulankanya ensimbi kati wuli wali eri mu yunifoomu yaki eya KCCA ekyo okuswala okwo nze nsuubira nti kuyinza okukubiriza abantu okuva mu bikolwa binene ebyokubulankanya ensimbi naye kati kijja kufuuka nga kya bulijjo minisita gwe twogerako Herbert Kabafunzaki ne mu kusala omusango teyabaddeyo yabula okuva emirundi gyonna ne bagamba mukyala we aleete omwami gyali amanyi gyali
polisi bagigambye emunoonyi yonna gyali bamukwata gyasavinga ekibonerezo kye either akkirize ogenda mukomera emyaka 3 oba akomyewo ensimbi za gavumenti. Ezo ensimbi yaziweereza dda kati ku ssimu yakoze transfer ku ssimu ekibonerezo olwawedde bwe papa nsuubira yakoze transfer naye bwali bukadde 5 bamugambye ze 10 anti kakati obwo bukadde 10 busobola okubula nga bulijjo wane no babujja ku bantu okweyimirirwa naye ekyo kyakolabe kubanga omulamuzi yagambye nti ono yalabisa bubi yali minisita ate nga MP kitegeeza minisita oba ofuna ensimbi ezimala ate nga wali MP ofuna emisaala ebiri enguzi teriko zimala oba zitamala. In fact ensonga ya Madam Fitness olw'okujikiza okukola gundi bulungi bwansi bagogole wali ku State Square nga yasomba kasasi obuzibu ndibadde abantu ababbi obukokokoko ku byalo naye omuntu abbye ensimbi y'eggwanga olwero eggwanga libonaabona tetulina oxygen lwabubbi obuli mu bantu abali within the government olwero tubonaabona nti enguudo mbi lwabubbi obuli mu bantu abali mu bitongole bya gavumenti. Omuntu ngo yandibadde bebandibadde in fact bafuuka ekyokulabirako nti bwabba akasente okuva mu gavumenti tukukaliga emyaka egitakka wansi w'abiri netukufuza netudabulingamu n'okudabulinga ensimbi z'obobbye kati mukomera tuba tetufunyeemu mukulu Faruku kati abantu bwe tumuteekayo nga musibe wanene teeka ligamba nti akusibisiza yakulabirira gavumenti eba ekulabirira Albert bebuza lwaki ono ye minister kibazo kyadde lenient nnyo bwe twagenda ku Godfrey Kazinda ate bamusiba ekirozo nga kinene nnyo bamugamba aliwe n'okumusiba asavinga bibiri anti bino ebibonerezo kisinziro obadde weyisootya ng'oli mukomera waiti ya sente gy'obbye oba gy'okumpanyiza n'ekirala olimuko okwejjusa munda mu ggwe kubanga enguzi ebanguzi oba nusulu 10 oba bukadde 10 oba bumeka kyonna kyonna kyotodde enguzi ebeera nguzi tebaganguzi obwo bubeera bubbi obubbi bubeera bubbi okubugiragira nga tububikkirira bubeera bubbi anti bagamba omubbi bamukubira ono bamukwata ready handed ne cabinet zimukwata ku Serena nga n'ensimbi zino bazireese kati nga talina weyeganira nti yali tabba. In fact tuwali kyakulabirako kyogenda kuwa omwana ayimuka olwaleero mugambe nti okulya enguzi kikyamu emyaka gino 10 gino ensimbi z'aba alina kubanga ekyokuba obukadde obuyabba obusente si bwetaavu wali muluna nakuvuga oli amugamba nti leeta obukadde 15 ntereza erinnya lyo kubanga munnafu wa aya waliwo omukozi omukyala yali amwesibeko nti yamukuluusanya namugamba mpa 15 butano mbwa abamawulire abagenda okuwandika batereza erinnya lyo 10 bubeere bwange ebyo ndowooza that's why ndowooza President Museveni avaayo n'agamba nti kuba ne bbeere efeewo ku nsonga ez'enjawulo kubanga kati ekyo toyinza kukijjamu era kuteekayo nguzi mu kulaba nga bayisawo omusango ogwo ensonga kiraba nti ate omukulembeze guno addeyo kyoba bbeere eveewo ku balyake no yensonga lwaki President agamba nti omuntu bamuggyeko bbeero ziveewo oba abantu abakoze emisango capital offenses at the end of the day n'akumekereza ng'ayina paka toyinza kungamba ku muntu alidde ensimbi ya gavumenti asasula obukadde 10 anti kakati wano kye tutunuulidde abadde nga mukomera tabadde mukomera baali wamu ne Beiro kati n'omulamuzi yagaye Beiro should be forfeited babagijjewo bamukwate bukwasi yonna gye bali gye bamusanze buli woli wamusanze wonna mukwate buli alengedde Herbert Kabafunza kikwata bukwasi omulamuzi yawadde options 2 agenda asibwe oba asasule so kakati nze ndowooza tasobola kuba mulagajjavu okutuuka ku seeri yakoze daka transaction naye nze ndowooza nti emyaka gino 10 gye babaweera okudda mu office bagigatengako bulungi bwansi amale emyaka 10 nga sente azikomezzaawo naye 10 gino gyatagenda kulinnya mu office akeerenga nga tumulaba nga atwerera enguudo Kampala muyinza ogamba nti mutono tebajja kujjaawo abalyake bangi babatwaleko ebusiya babatwaleko embaale babatwale tiringiwa bagende bakole bulungi bwansi ate bakuteeke ku kitundu abantu kwe bakumanyi tomanyi kye kitegeeza okubadde mu Rukiga yali MP we Rukiga county agenda bamuyiteko honorable nga yayola kusaawa enguudo zeeyo anyway kale tweyongereyo ensonga zezo twagadde kuva mu weekend nga bwe yatambudde kubanga ekyo twasemba okyogerako ku Lwokutaano ng'omukulu bagenda musalira kibonerezo era nekitambula nga bwe tukyogedde bwe tweyongerayo ebungereza bakoze ka app kayitibwa Walk Me Home Walk Me Home ono agendereddwamu kubanga akuuma abakyala ebikolwa ebyokuwamba n'okukabasanya abakyala bagamba nti ebungereza kati bikute wansi ne waggulu abakyala babadde bagezaako okulaba butya bwe basobola okubanga beerwanako naddala nga batambula ku nguudo bw'abamu ku bo abaami bamanyi okubavumbagatira mu bufo bwe batasobola kwerwanako ne baba nga babatuusaako emize gy'obulisa maanyi ne batakoma okwo abamu ne babatuga ne babatta kakati waliwo kampuni emu gye baagala okolagana nayo ey'ebyempuliziganya yebeekola ka Walk Me Home kano kagenda kubanga ka app
nga bw'olina app yonna ku simu yo nti nsetinga ne ngamba nti kakati nvudde ku Salt ngenda kutuuka emutungo mu ddakiika 20 nenteekako ne emergency numbers kati singa eddakiika 20 ziggwako nga situuse mutungo ka app kano kye kagenda okukola kubanga kakontaktinga emergency numbers zonna zentaddeko fede tatuuse so kakati mu mbeera eyo baagala kulaba nga bakendeza ebikolwa ebyokubanga bwe batyo balwanyisa okukabasanya abakyala saako n'okubatta mbu obwenkanya okusinziira ku bakyala tebuliiwo ebungereza okusinziira ku bibonerezo oba okunoonyereza okukolebwa ku misango nga gino egya naggomola kulimukko ebirumira so basazeewo bakole app eno ebeere ng'eyambako abakyala okubawa obukuumi obw'enjawulo. bwetugendako mu Afghanistan ate abatalibani bafunye okwogeragezanya n'abakulembeze okuva mu ggwanga lya America wali mu Doha okulaba nate butya bwe bagenda okuza emirembe nabo okuba nate nga babatwalanga eggwanga mu nsi yonna. Jjukira genda kuzomeza 15 mwezi ogw'omunaana nate bannafe abatalibani bakwata enkasi okulembera eggwanga lya Afghanistan kwa mikono gya musajja mukulu Ashraf Ghani eyava mu bukulembeze abo. Kiba kitegeeza nti abasajja baana abatalibani baagala wabeewo nabo okubanga ebyenfuna byabwe bitambulako okubanga tebiva ku mbeera we bali n'olwekyo nga beetaaga okuyambibwako okuva mu nsi ez'enjawulo saakati nabo okubategeeza nti eggwanga weeriri mu butuufu bwalyo n'okulaba nate nga emirimu egy'enjawulo gikkiriziganya oba wabaawo embeera ennungi ez'okuteekebwawo abantu munda mu ggwanga lya Afghanistan olw'obwetaavu saakati n'ebyobufuzi ebigudde munda mu ggwanga eryo. Mu mbeera y'emu eggwanga erya Afghanistan olunaku olwokutaano waliwo abakambwe aba ISIL Islamic State abo baagenda ne balumba omuzikiti bano baali mu kusaala ne babakuba bomu yatta abantu 50 era bavaayo enkeera ku lw'omukaaga ne beewaana nti abantu abattiddwa n'abalala abasoba mu 10 abagenda n'ebisago mu kibuga Kunduzi be baali bakuza obulumbaganyi buno naye bano badde bagezaako okutebenkeza eggwanga lino kitegeeza nti obutujju n'embeera ey'ekitujju ekyatambula kuba bano bamera obutakkanya bwabwe wakati w'abasunni n'abashiya kati embeera eyo bano bagezaako kubalumba mu muzikiti kuba botta omuntu ng'oli mu muzikiti obanga oli mu kifo eky'essinzizo kyonna kyonna kiraga nti oba oli awo buba butiitiizi ku lwange. Bano bagamba nti bwotta numbers ne bafa mu kirindi bulu baba bakoze holigunda eyo ogenda butere ekitali kituufu abantu 50 bonna baafu mulundi gumu mbeera gye babasangamu nga bali mu kutendereza mu juma olunaku olwokutaano. Kibi nnyo mubadde mwogera ku bulyake mu Uganda naye mukaabya kyejo katugende mu ggwanga erya Congo DRC. Bano baweebwa obukadde 363 obwa dola okuva mu IMF okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Omwaka oguwedde we gwatukidde okuggwako bagenza okutinkula ebitabo nga balaga nti obukadde 6 bwokka obwa dola ku bukadde 363 bwe buyina accountability balance asigadde taliiwo. Mu kwongera okunoonyereza bakizuula nti basaawo obukiiko obwamangu obutaamanyibwa gye bwava okwongera mbu okwekenneenya engeri emirimu gy'okulwanyisa mu COVID bwe gitambulamu. Abantu abateekebwa ku bukiiko buno baafunanga ensimbi nga bayoola buyoozi okusinziira ku ozitowootya. So kakati bannaffe aba IMF banaabidde mu maaso bagamba nti eggwanga erya Congo liteekwa okuvaayo n'embalirira butya bwe lyasaasaanya obukadde 363 obwa dola obwagiweebwa 6 bwokka obwa dola bwe bavaayo ne bawa accountability ku nsonga eyo. COVID-19 akyagenda mu maaso batuuse n'okunyiiga ne bagamba nti n'ekirwadde ky'Ebola bwe twogerera kaakano omukiringiza naye ng'ate bo kyazzeemu nate bakuba kaakati awo kitegeeza nti bannaffe baneno beetaagira ddala essaala beewuunyiza Congo level yaayo eya corruption oba obuwutanya wetuuse. Era bigezo ko lewe mu Congo in fact nga abantu abali ku 5,7 balina COVID-19 abantu 19 nga bafune bokola report yengera abadde balyamu ensimbi y'omu 6 bwokka ku bukadde 363 obakozesa ko bukadde 6 bwe bulabibwako nti twagula oba ki naye zisigadde muzayitaawo bwe zityo. Obukiiko bwo obwateekebwawo bubuuzibwa biki ebyenkizo ebyakolebwa naye nga agundi yeyandagira gundi abava afuusa abaafu. Anyway, president w'eggwanga erya Czech Republic tali bulungi munaffe Milos Zemani yatwaliddwa mu ddwaliro era ali mu intensive care byavudde ku byakulonda akalulu balonze mu ggwanga erya Czech Republic munnange surprise nga bwe zibeera
opposition nesinga okuwangula baali balonda parliament kubanga bo parliament yeveera gye balonda 77 naye nga he's a heavy drinker, he's a heavy smoker, anywa nnyo ate nga n'okunywa sigala anywa nnyo. Kakati abadde alina ekizibu ekyo kubanga si gwe gusoose n'omwezi ogwa September yatwalibwako mu ddwaliro okumala ennaku nga 8 naye ng'ensi yeebuuza nti ali ku ki president w'eggwanga. Tebakkiriza bamawulire kumuwandiikako bebabuuza ofiisi ye egamukulu ali bulungi yagenze just for check up ng'eya bulijjo naye kikakasiddwa nti ate ku lunaku olw'omukaaga jjo ku Sunday ku makya yabadde ng'era akyali mu intensive care okwagala okumuteera naye nga byavudde ku kalulu akaluka nakakubiddwa kubanga ye eggwanga erya check bamuyambye ewaye bakkiriza nti omupresident wabeera nga amuyi bamuletedde akabox we yabadde atambulira mu kagaali bamuleeseera n'atikinga ng'asinzira mu maka ge. Naye lwaki mulowooza nti kalulu yekka ye yakasooka okumegebwa bamukubye bukyanga jjajja ayogera wano nti ekimukuumye nga mulamu ebintu biringa 3 wammaate butanywa bakyala naki abavubuka bye mukolakola ebyo bye mwegayagaya ebyo muzeeyi tabikola onywa n'okulya endya diet naye nga ye musajja mukulu olwo abadde mulwadde kati kino pressure kyazze buzi yakabadde takisuubira n'abasawo baagala nti kituufu ono ekyokukola tukimanyi precisely tugenda kubaako abadde mu nekisukaali abadde alina mulwadde anywa nnyo alya kyamenye mujenje kalo kati emmere eya munnaffe Milosi Zemani president w'eggwanga erya Czech Republic tebinnaba kutereera ate munnaffe wa Austria abantu batera ku resigninga. President wa Austria Sebastian Kurz ya resigninze. Austria si Australia kubanga Australia ye munnaffe oli Scott Morrison naye ono Austria waliwo scandal ya corruption. Tuba tuwogera corruption ono nti omuntu bamulinda busindiikiriza naye ono yagambye nti waliwo scandal gye bamutaddemu nti alina obulyake bwe yakola naga kanzira ebbali ekifaananyi ekituufu era n'agamba vice president agira akwatamu paka nga scandal eno kigenda kuwa ekifaananyi kirungi nti bw'anaaba akyali mu ntebe wayinza okubaako ebizibu byalemesa naye agakanzira ebbali kuba president ate ono munnanga akwata munoonyerezeko bulungi kitegeeza ebbanga lyempaddeyo ngenda kuba nsobola okwewozaako okakasa eggwanga teddala ebinjogerwako saagenda maaso kulya emirimu gya gavumenti agenda kugibeera bbali oba agenda kuba nga akiika agenda kuba bbali mu gavumenti nga tagirimu kubanga yabeera akulira n'ekibiina kyawe naye gaa nti ajja sigala nga chairman w'ekibiina ng'atwala gy'ekibiina naye nga president ajja kuba ng'ajuumuddemu. tugendagendako mu ggwanga erya Iran nate yaliko president munda mu ggwanga ero Abdul Hassan Bani Sadel ate yavudde bulamu bw'ensi eno ono nafidde ku myaka 88 egy'obukulu yalondebwa omwaka gwa 1998 naye Mukama Katonda yamujjuludde era nga onafidde mu ggwanga erya Bufalansa. Kale tugenda omulamu katono nnyo bwe tukomawo tugenda kulangera okumanya ensonga Thomas Sankara omumanyi bagenda tandika omunoonyerezaako enfaaye ono ali mukulembeze w'eggwanga erya Burkina Faso yafa atya bye tukomawo nabyo katumulemu katono nnyo natujja obubaka buno. Abantu 14 be bateereddwawo okubanga batandikirwako nga nano yali president munnaffe Kampole bamutaddemu batandika okunoonyereza ku kiddala omugenzi ono yafa atya ani yamuviirako okufa kubanga bamukuba 10 masasi ku headquarter ez'ekibiina kye we yafiira omwaka ogwo ogwa 1987 tebereza emyaka 34 okunoonyereza kugenda kutandika olwaleero nga 11 Oktoba okutandika okunoonyereza ku bantu abo naye bamujjukira nnyo kuba yakolera nnyo eggwanga erya Burkina Faso. Eggwanga erya Burkina Faso mu kusooka tebaayitanga Burkina Faso mujjukira Abafalansa baali baliwadde Upper Volta kati ono eyakola ekisoboka okulabika nti bakyusa erinnya erya Upper Volta efuuke Burkina Faso. Bwe twogerako olunaku olwaleero omugenzi emyaka 34 nga enteekateeka ez'okumunoonyerezaako yayamba nnyo eggwanga lyabwe bannansi okulabika nti bafuna independence neva okulabika nti baali beesiba nnyo ku bintu ebiva Bufalansa n'embeera nti Bufalansa eri ebavunaanyizibwako okuva ate lwe yattibwa ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa Oktoba omwaka ogwa 1987. So gwe twogerako omugenzi oyo munnaffe kati president aliko Roch Christiane gwe tugenda okulaba ye agenda kukola ki okulabika nti atereeza eggwanga lyabwe lino erya Burkina Faso. Bizibu bingi bye batubiddemu naye nga byonna bagamba justice ateekeddwa okubeera nga prevailinga kubanga onnamwandu we yavayo n'agamba nti yali president Blaise Compaoré bamuleete naye abeere nga abuulirizibwako
kubigambibwa nti oba alina akakwate ku nfa ya bbaawo ono munaffe gwe twogerako olwaleero ate emyaka egyo gyonna naye yawummula okulabika nti ibe yakola yabikola era bano abajja oluvannyuma kubanga tujjukira nti ono Blaise Compaoré 2014 webamugirako naye okuva mu 87 paka 2014 ate ono n'alyoka awamba obuyinza aliko kati kuva ku 2014 2015 n'okutuuka olwaleero gwe twogerako Rochmark Christian Kabore nga byebyo bitandikira mu ggwanga erya Burkina Faso okunoonyereza kugenda kutandika olwaleero bakuwa ebbanga eggere bazuule ddala ani eyali emabega w'okutemula era omukulembeze w'eggwanga lino gwe twogerako munnaffe Thomas Sankara. Mu ggwanga erya Sierra Leone baggyewo ekibonerezo ekyokufa death penalty. Baggyewo ekibonerezo ekyo President Julius Maada Bio bw'atyo yataddeko omukono ekibonerezo kino kisobola okuba nga kijjibwa mu ggwanga lyabwe. Wetwogerera kaakano wajja kubanga waliwo okusibwa mayisa naye ng'ekyokutta omuntu okusinziira ku musango gwonna gw'anaaba akoze mu ggwanga erya Sierra Leone ekyo kimaze okuba nga kiwerebwa nayo bwe batyo bagenda okuba nga batambula. Ate mu ggwanga erya DRC wabaddeyo akabenje ak'amaanyi ennyo. Akabenje kano kabadde ku mazzi, abantu abasoba mu 100 baafudde. Bwe bwatuukidde olunaku lw'eggulo amawulire agavaayo nga galaga nti baasobodde kutaasaako abantu 64 bokka bokka. Tekyabadde kirungi nnyo naye kiteeberezebwa nti amaato agabadde gatisse abantu gabadde gatisse abantu omuwendo nga gusukkuluma kwogwo ogwabadde gugwanidde okubanga gutikkibwa. Kitalo nnyo gegava mu ggwanga erya DRC. Wow, nga tukyerera ddala ku nsonga ey'akabonerezo oba ekibonerezo ekyokalaba eggwanga ensi yonna in fact abadde efubitiza olunaku lw'ejjo naddala ku kibonerezo ekyokalaba nga amawanga agamu kyadibizibwa though ate amawanga amalala gakyagenda maaso n'okuba nate nga oba oliawo bakiteeka nnyo ku mwanjo. Kigenza okutuuka wano mu Uganda nga President Museveni yeewuunya nti omuntu atatya omuntu ng'aziikiddwa ate gwassa omuntu n'osigala ng'okyayinaayina. So ensonga eno tetusobola kubona ate nga oba oli tetugisunsula mu mbeera emu oba endala. Bwe tukoma wano okwaba obwe munda mu ggwanga lya Uganda omumboga Charles Peter Mayiga Katikkiro yasabye abazadde amufe nnyo okulambika abaana naddala mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Yes, tuli mu mbeera ey'akanabe kyani ey'omuggalo gwa COVID-19 naye kikakatako nga gwe omuzadde okulaba nate ng'olambika omwana emirimu egy'enjawulo omuli emirimu gy'omutwe ebiseera bye eby'omu maaso n'okumubuulirira okusobola okulaba nate nga abeerako yaddeko n'okuba nate nga ajja mu society. Olunaku olwaleero abantu abanyigirizibwa oba oliawo ensi okubanyega n'okuba nga tebali mu mpeka etyo Mukama Katonda kibya ddala ku musingi gw'abazadde. So n'olwekyo tufube nnyo okulaba nga tutwala ebigambo bya Katikkiro ng'abazadde okubuulirira n'okulambika abaana baffe. Nammwe abaana mube n'amatu. Abantu abakulu babagamba ebintu ebiro bino bw'abanga si yennyoko oba kitaawa kuzaalira ddala omanye omuddamu nti abanzaala mbamanyi nazzikono ng'omwana abeera wa kitundu ng'omuntu abeera amanyi nti oyo mutabani wa gundi omuwala wa gundi naye mmwe olubagambako nnyoko oba kitaawo gw'ofukaamirira abasigadde oyitako muliso bayisaamu mikono kyamwagala kuba muti kiva waka omuzadde bw'agamba omuntu nti omuntu yenna alina mukubo kitaawo tasobola kugaana edi twakulanga omuntu omusanga ku kkubo n'omusindikirako akagaali naye olwakakati era kiva ku bazadde kusoma kwe kubonoonye Faruku ffe wetwakuliranga nga buli muntu aba maama naye kati osanga abaana b'ebiro bino nga bagamba maama wange owaddala maama omuto muka taata kakati n'ogamba ffe wetwakulanga nga tumanyi nti taata maama muzeeyi jjajja ng'amanya naye ate ne bajjajja nabo oluusi omuyita jjajja angi nzaala ekikakyo twasomeranga ng'osanga omusomesa n'omusindikako akagaali naye ng'otuuse leeti ne mutuuka mwenna ku ssomero ng'olireeti ate gwe n'akukuba naye nga kwata osindisa akagaali ke ne mutuuka mwenna nga muli leeti. naye abaana b'ebiro bino simanyi kye mwagadde kuba ffe ne we twakuliranga ng'okola ensobi omuzadde n'akugamba nti jangu ogalamire oba n'akubuuza ngalamire onkube naye ab'ennaku zino abazadde mubakuba nga tebanaba nakugalamira. Bwagamba nti bw'ofuluma oluggi olwo todda ab'ennaku zino omwana mugambe nti fuluma oluggi olwo olabe todda. Omuzadde kennyini weekanga okakkanye weekumyekumye ng'okutta emitwalo ago kugenda kulanga omwana wange yabula ennaku bwe ziteziise. So baana mmwe mujja kubonaabona bye mukola kati bijja kubateega emyaka si mingi okuva kati mujja biwuliramu nammwe mujja kuzaala abaana bajja kubakka by'amaziga neddaga emazima kyokola munno Pulezidenti Museveni agamba abaana basusse ebiro bino mugenda kula muzaala abaana nammwe mujja kirozaako. Anyway tweyongereyo mu ggwanga erya Pakistan gwe bayita father of nuclear ate munnaffe bamuyita Abdulkader Khan
ekirwadde ekya covid-19 kimusse ku myaka 85 ono abadde musajja nga munnasayansi nnyo era ensi zonna zibadde zimwebuuzaako ku nsonga eya nuclear. Yayamba nnyo eggwanga erya Libya, banafu aba Iran ne North Korea okulabika nti abaguza sayansi ono owa nuclear naye ate bambye ebyembi avudde mu bulamu obw'ensi eno. Bamuteeka mu nnyumba ne bamusibirayo under house arrest okutuuka mu mwaka ogwa 2009 nga bamulanga ki butagaba sayansi ono kuba amagezi g'abadde alina aga nuclear nga bamutya noga nti afuluma atambula ave mu ggwanga erya Pakistan. Naye laba ekirwadde ekya covid ate bwe kyamujjuludde olunaku olwajjo ku myaka 85 naye ng'abadde ensi zonna nga zimwebuuzaako regenerative of nuclear. Amagezi tebatera kubeera bangi nnyo bategeera ebintu ebya nuclear naye ensi yonna ebadde emwebuuzaako ku bigobatagana ne nuclear naye kama Katonda bw'ati bwe President avuddeyo naga kitalo nnyo Arif Alvi naga kitalo nnyo ekyokufiirwa omusajja ono ensi yonna gwe badde etunuulidde mu magezi aga science owa nuclear naye covid-19 tebeereza birabyo byonna yabiyitamu house arrest n'agiyitamu n'abadde atawanyizibwa kubanga era ne weeks nga 2 nabigako yatwalibwa mu ddwaliro ng'atawanyizibwa amawuggwe covid yasooka n'amukwata ate n'amusimatuka kati bwe kyamuzeemu ate kyamujjuludde bujjuluzi okuva mu bulamu obw'ensi eno. Munnaffe Abdul Kader Khan oyo abadde nakinku mu science ono wa nuclear mu ggwanga erya Pakistan. kibi nnyo kati sigale nga tubasabira bannaffe abo Mukama Katonda abagumye. Naye ekyokudowalira amagezi ge ku nuclear bwe tutunulira kakati ensi nga bweyimiridde akadde kano omanyi waliwo oluusi ekintu ky'osobola okukola oba n'okyejjusa. Katonda yatuwa obwongo ng'amagezi gano gasobola otukozesa ebirungi saako n'ebibi. Ateeka okuba nga alina kye yalengera musajja wattu. Nuclear tebamukozesa nga bw'okwata ekibiriti ow'enneiba. Nuclear gwe twogerako mwe baakolanga ebyokulwanyisa ebikambwe n'obumwe bwabadde alina nga kugambye ensi ze yayamba Iran, Libya, North Korea okubayamba okuzimba nuclear gundi za plant zaabwe. Kati obadde olengera nti balwanagananga exactly ekyo kyennyini kyembadde ntunuulira nti bw'otunuulira embeera eriwo kati mu ggwanga ng'oggyeko ffe Abafirika naye bannaffe abali mu mawanga amalala ago agakolamu ye bw'akima obuyambi n'ekikola aba akyagala atwale abe nga yayina ki nga yayina source. Kati kubamu akafaananyi mu kwesosonkereza kuno kwonna okwesoozasoza kw'amawanga okugenda mu maaso nsuubira nti naye abadde ng'atuula n'alaba entalo ezigenda mu maaso mu mawanga ge yayamba naye neyejjusa. Obadde ng'obalengera ba Kim Pyong Yong naga twaweereza mizairo twakoze tutya naye nga byonna bambira nti baamukwata bamusibire ewaka nga tebaagala adde mu kutambula. House arrest egiva mu 2019 okumukwata okumusiba olw'okubanga yakwata amagezi gano n'agawa ensi endala. Tulaba olwaleero ensi zonna zirwanagana lwa nuclear power buli omu abeere nga afuna kuba waliwo n'etteeka liri lya denuclearization ensi zonna zive ku maanyi gano aga nuclear naye nga bonna abasajja abaali mu kintu emabega waakyo ye munnaffe gwe twogerako Abdul Kader Khan. Kale awo wenyini wetugenda okuwumuliramu bwe tunadda tujja kwongerayo amawulire amalala naye katujja obubaka buno ate tudde oluvannyuma then tovaawo tudda